kivule kimu muganda wange ngogaba engatto. Kye kyakuleetedde ekintu ekyo wakozesebwa? Engatto nze mbigaba ng'ebyo. Abawagizi bantu baffe nnyo bwe batubeezaawo, so bw'oba naawe olina ky'osobola sharinga naye. Oyinza obutasobola kuwa buli muntu naye bw'owaako omu. That friendship Oluganda muzzaŋŋanda. Yeah. Omukwano ku sharinga. Specifically nago walonze mbadde bazikaayanira bangi. Bade bazikaayanira. N'osonga muntu nti gwe. Anti tosobola kuwa bangi. Bw'oba omutema gwo ogugambye nti wooyo. Kikwali kukugamba. Hey. Anasoma kwa kuposti yo ku Facebook ngo gamba nti ogenda tandeko kuyimbira bana Uganda Kadongokamu. Nti Kadongokamu abantu bamwerabidde atenga ina ye music gutwakulirako aina message. Mburi music abane message. Yes, naye kwe gamba Kadongokamu is a culture and we have to respect the culture. That's where we come from. That's where our inspiration comes from. That is us. Echo che tu describing who we are, you know. Na darafa abantu abakulide wano mu central echo che tumanyi. So we said ebisinga kiba kirungi ne tukuume Nnono. You understand? Olimba lufuluma ddi? Nalumaze n'oddumala by the way, kandabe. One of tokitumalize bino na kiri kijja kujja naye nga olwere lwawedde. Abantu bagenda kugamba nti ate kati oli loko nnyo. Ate nze okubeera loko era wano ndi loko. Ate nyinza okubeera international mu Uganda. Mu Uganda mba loko bwe nfuluma nembe international. I'm an international artist but local at home. Wembe waffe mba loko. Abakufollowing ebweru banabitegeera. Ate nze nfaayo kasita abange babitegeera. Nabali ebyawe mbibawa. Ani bw'ogenda okusooka okuwa kolabo? Nze nnyina ennyimba wano, ze nnyimba nga temuzitegeera. Nogani yoba kuluno yayimbye ekimugenola nga nzijuza ekisaawe evyetina. Hagati nabali nawe bitubajja bitegeera but it's okay. This is my home. Ani bw'ogenda osooka okuwaka kolabo Kadongokamu gwe weewulira? Nagambye ngenda kuyimba oluyimba lwa Kadongokamu era naluyimbye. Keep on inspire okulaga abantu bali nti Kadongokamu si kyabuswavu. Taswazi muyimbe kubanga bamunyumirwa gye bali bangi nga nange mwendi oba okitegedde ffe bino bitukuba tukubalaga tukuba biki naye tulina bazeeyi baffe abakuzeekuzeemu nga meseji ennungi bazirineza okubuulira eggwanga naye balowooza ekintu ekyo kyaggwako sitayiro teggwangako yumisitayinza kaddiwa ate era nenkubiriza n'abavubuka basobola okumuyimba nabo bamuyimbe tebatyambu kiswaza. Hey, we should not be ashamed of who we are. You know what I mean? Yesonga lwaki nzijja okola ki? Okwinkalijinga abantu abo to keep doing it. Ne siria wanti ngenda te kudda ku ekyo. Nja kuba nsula yo mu mwaka olukamu. Just to inspire, you know. Abamuyimba tebagenda gambo bayingiridde. Ate nga badde ba. Mwene wamwe mulaga ne bamuvuma. Nze simuvumangako. Asigo ya muvuma naye abaraga abayimbi abalala. Saga kumanya kati byabo si byange. I appreciate everyone. I respect art. Omuntu yenna ekintu kyabakoze asitabanga ayagadde okiwense kiwulire. I respect. And I don't own any style of any genre of music. I don't know who I am. Since natandika o music, so see now we ntandika ate gamba bantu mbwe ekyo kyange kyoli. Wasuubiza ku Eddy Kenzo Festival nti abayimbi ba Kadongokamu ogenda bayita abantu. Njaba wa stage, yeah man. Ku line up olinako baani? Bonna. Nkoloza kye kisinza osula style eno? Tewali stero tegwanga ku bantu just yolabwe tukuba bino ebintu nebiyitimu kane bitunda nnyo ne tujjuza ebisaawe bo oluusi bayinza okuggwamu amaanyi tyoba bino tebikyaliko oba okitegeera naye buli muntu alina okubaako waakwata tusobole okutambuza eggwanga oba okitegeera so tagwangaku music tagwangaku just bantu tebalina era singa bagenda mu studio ne batandika okufulumya zaalubamu era tubinyumirwa era bitunda ne bw'oba gwe tobyagadde oba oli omulala ate waliyo gye bitunda kubeera ezo sho zirina gye zibeera era ne zijjuza so bantu bangi bakuba music mu mamotoka gaabwe n'ababeezaawo so tagwangako just enfulumya ebadde entono ng'asisimuka Munnange oli otya obugere buli butya okoze otya obalese bali batya teri atakyagala kankubuulira omukwano gunyuma yanzikiriza Munnange siri mu kuzunga nga bokitwala yansikiriza kati kambabuulire bannange mwenna mundaba omukulu oyo ye Taata Amaal owulira era mmwe ekitiibwa kye ye Taata Amaal era olunaku lwalina konsati ne bwe mba nga sizze mbasaba bannange abaami n'abakyala buli omu gyali mugende mwagire Taata Amaal ku konsati ye bambi mu mulago obuwagizi mu mulago omukwano waliyo ekirala
Yabadeko n'omukyala Rema. Ne tumubuuza nti gwe nkolaga naye n'Eddy Kenzo eryetya n'asekerera abantu abalowooza nti mukwatagana. N'agamba Kenzo tukwatagana n'era mbasekeredde mmwe. Gwe nawe abantu obagamba ki? Ate mbagamba ki? Kyoyagala nzirira abantu mbigambo. Kiyabagambi kye mba mutwala, simple. Abalowooza nti mukwatagana. Tonziza mbigambo bya muntu mulala nje byogeredde saabaddiyo. Eddy Kenzo festival tumusuubire. Bwanaaba ayagadde. Bwanaaba ayagadde okujja. Nze she's invited. Wamuyise. Ali invited, gwe ky'oba omanya kati simuyise gwe ky'ogatala mu mawulire.